SFC bagudde mu lukwe lwa Museveni lwabapangira balumiguddemu ayagala kubasaanyaawo baalaba nga bakuzeekuzeemu myaka ana okudda waggulu baagala kumusaanyaawo olw'okubanga ayagala abatoototo abagenda okusobola okulwanirira mutabani we mu lukwe lwabapanga olw'okwewamba agamba bano abakulu tebajja kusobola naye nabo olukitegeddeko baagala bamuwambe nga ye tannabawamba kubanga ayagala kubamiza musu ayagala kubajja mu budde bamanya ebyama bingi bw'anaabateeka ebbali bajja kumulyamu olukwe ayagala kubatta naye nabo bagamba tulina okukusookayo toyina kututta nga ffe tetulina kutta kubanga olukwe luno ffe tukulwaniridde ebbanga ddene gwe ky'oyagala okutusasulamu oyagala tusasulamu otutta bagamba tebagenda kukikkiriza genda eri aba SFC waliwo meeting eyatudde oba olyawo mmwe gye mutamanyi gye mutaategedde Museveni ne mutabani we bw'oba omanyi oli wa SFC ng'oli waggulu w'emyaka 40 okudda waggulu era bw'oba omanyi oli wa SFC nga obadde okola ne Museveni kimanye nti pulaani ne puroguraamu ey'okuba eliminatinga wakati mu Muhoozi pulojekiti etuuse era ekonkonyebwamwe ku mulyango SFC elimination method etuuse mu SFC kubanga mukoze nnyo ne Museveni mubadde mu corridors of power oba of powers mumanyi bingi mulabye bingi ate musobola bingi ate muli batendeke nnyo ate bangi kummwe temurespectinga mwana so kati ekibobbo kiri wammwe nammwe bagenda bakaka okulitayalinga ate ne elimination egenda kubeerawo mu kubajjawo mummwe mulimu muzala wa mutabani wa Museveni abadde anywa n'afuka mu mpale nga mulaba mwamusitulako nga empala aze munyarwanda nga aziniddemu ne mumusitula ne mumukola biki kwamba temumulaba nga ye bwe yandyagadde mu mulabe so yasabye kitaawe okumuyambako okuba eliminatinga bangi mummwe mugenda kugwa mu biyigo muffe bangi mummwe mugenda kutemulwa mu accident ez'enjawulo bangi mummwe so kubanga mutabani wa Museveni ali mu kutendeka SFC ye gyawulira eneesobola okumugondera eneesobola era bali mu training ez'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo so mwenna aba SFC abaliwo kati ekibobbo kiri wammwe mu nnyumba do the needful before it's too late nakugamba bwenjogera oluzungu manya ekintu kiri serious nze sono na luzungu siringa bantu abonono oluzungu bwawulira njogedde statement y'oluzungu uliriza nnyo wenjogeredde so do the needful before it's too late for you wali enjogedde byebyo njagala okuwoninga abantu abatase mmwe mwagambye mbunze Chozeni Beki ne Miss Binte ne bamba mundaba kiki ekingata n'abo abantu nze ndi mukyala mulyoke munteeke mu bantu abo mukakasa mbunze Miss Binte ne Chozeni Beki mmwe bwe mutanneesonyiwa senga temunneesonyiwa wammeyo nvuddeyo aba SFC mubere nga mukimanye essaawa yonna ekibobbo kiri mummwe kati sigenda bbirwako nnyo bwe muteefaako ebirala kati nja bbiza ndowooza lwakusatu kubanga leero siri politician nkya siri politician ne ku lwokubiri siri politician paka lwakusatu kati bwe babattira mu kanyomero kano mu nnaku zino ssatu temukuba ku ssimu yange kuba nange nina obusungu bwange n'ebizibu byange ekirala wano we twagwiridde mu lukwe mumanyi lwaki
bakwata buli omu abadde alina ekibuuzo ekinene. Nga bwe mugatta kapo ya mweyo eri mu kuzunga mu Uganda, walayi teyina wejjira ne bye bakola tebijja. Wabula baafuba nnyo okugiyungayunga enywere, mbunno ebeere nnyabakenzo. Mumanyi lwaki kapo eyo weeri? Bamuseveni abo balowooza banaatukola bye baakola nga bajja. Museveni yalengera wala mu myaka gye, n'alengera wala ng'akola ekintu ng'agenda kisanga mu myaka esatu ene etaano okuva awaali oba kumi. N'akola ekintu ne mutategeera kitegeeza ki. Mugenda okisanga mu maaso nga yali akitegeeza, mugenda obimanya nga temukyasobola kivaamu. Mumanyi lwaki bakwata nnyabakenzo ne bamuwa kenzo? Era ne batandika okutambula, ne batandika okumupikaapika, ne batandika omupikaapika, batandise omutumaatuma mu baana abato okwefuula omuntu w'abantu, mu baana abato, mu bavubuka, mu bakadde. Bamuwa sereebu kenzo basobole okukola amawulire. Mumanyi kiki kye kitegeeza? Era bamuteke mu bantu ba wansi, mumutegeere ali nnyo n'abaana abanaku, ali nnyo ne bakateeyamba. Mumanyi kye kitegeeza? Museveni ng'ateekateeka gavumenti ye empya gy'agenda okulekawo ng'afudde olwaleero oba enkya, alowooza mbu Museveni zimu ejja kusigaza gavumenti. Yamaze dda obbalaga ennambiro we bagenda okukola, gundi abeeranga wano, gundi akolanga bw'ati, gundi akolanga bw'eti. Nnyabakenzo bateekateeka supiika wa paalamenti omujja nga Nyamagogo bamaze omutta. Era ky'ova owulira bamuwanawana, oyo mukazi ayogera, oyo mukazi w'amaanyi, era asobola public speech, ebyo mbu bamuteekateeka, bamuwa kenzo amutambuze mu bivulu biki biki, awalampire ku linnya lya kenzo, ne kenzo awalampire ku lirye biki biki. Oyo kenzo ali mu kukukuta, alina jjajja okwesimba ku bwa MP mu Masaka awo, ne mukazi we yeesimbewo, mukazi we abeere supiika. Olwo bakola gavumenti ya Muhoozi. Kanve mu bi politics ngendeko mu kigambo, maybe omwoyo ajja kujja. Naye mpulira njagala basiibula, mpulira eddoboozi ly'omusajja mu matu gange, va ku mukazi wange. Bane tulabye ennaku mu revolution. Mukama atuyambe tutuuke, bannaye ndibawandiikira ebintu, ndiyogera ebintu ku muntu w'abantu mujja kutya. Ndabye ennaku mu revolution muno. Katonda nyambe mame beni abenga taliiko na kubako kuba kati naye era agenda kumbuuza sebo. Sebo kiki? Owaye. Kali tugenda kumba umba wiki. Wiki yatandika. Yee, what I saw, mulimu ebintu bingi. Twatandika wiki ku Sunday nga tuli mu kitabo kya Yeremia. Jeremiah chapter 51 twali twagisomyeko ku Saturday. Kati part 2 twali tukomye ku lunyiriri lwa 16. Kati ku Sunday ne tuva ku lunyiriri lwa 16 okutuka ku lunyiriri lwa 30. Kubanga chapter 10 yonna erina enyiriri 64, tugisomye mu episode 3. Era in fact ne tutagimala nayo ekyaliyo. Twali twogera ku mwoyo gwa Babiloni. Omwoyo gwa Babiloni
ogubutikidde Uganda oba ogubutikidde ensi kuba mu kitabo ekyo Bible egamba nti Babiloni efuuse ekikompe ekya Golodi ensi zonna kwe zikinyweddeko interpretation yaakyo nti amawanga oba bakulembeze baadoptinga abanyankole tukyeto kutoya okukoppa nti amawanga gakoppa enkola ye Babiloni ne gagiyingiza mu nsi zaabwe ekimu ku mwoyo gwe Babiloni supremacy okwetwala nti bebo bebo era waggulu waabwe baba tebamanyiyo muntu yenna ne Katonda baba tebamumanyi so chapter no tujisomye emirundi esatu erimu ebintu bingi nga Katonda yennyini alayira ng'ayogera byagenda okukola ng'ayogera bye tulina okukola atu advising mu chapter eno Katonda yatubuulira obusobozi bwe n'ebyokulwanyisa bye n'agamba ayina n'amawanika g'embuyaga ayina gy'atereka embuyaga ayina gy'atereka omuliro gw'atonyesa mu nkuba ne bagamba laddu yakubye ewaagundi n'eyokyawo laddu yakubye ennyumba twasoose kulaba kamyanso wakati mu nkuba Bayibuli wano Katonda yatubuulira byagenda okukola n'ensonga lwaki awalana Babiloni n'atubuulira byagenda okukola ebiri mu ye n'atubuulira byatubanja bye tulina okukola n'agamba muwagale obusaale bwammwe muwagale amafumu gammwe mugaggyeyo gye mwaga kweka n'agamba ate ngenda kukozesa mmwe kuba mmwe embazzi mmwe kyuma kyange ekyengenda okukuba okuwuula n'okumema entulo obwakabaka obwo ngenda kumalirawo ddala Babiloni mu Uganda so eyo ye video gye twasoma ku lunaku olwe Sunday era osobola okuddayo n'osoma chapter eyo yonna eya Jeremiah 51 n'oddamu n'owulira message erimu ekyatambula era ekyakola mu bulamu bwaffe paka nga Babiloni asiguukuliddwa mu ggwanga Uganda ku Monday twasoma ku misoro kubanga ye yali debate twasoma mu Matayo 17 olunyiriri olwabiri mwenya paka kulwabiri mu omusanvu netiwaka ebadde ki Matayo esura 17 kuva ku lunyiriri olwabiri mwenya tuka kulwabiri mu omusanvu Matayo 22 okuva ku 15 paka ku 22 ne tusoma ne mu Romans chapter 13 from verse 1 to verse 7 ngenda biwumba wumba wamu Yesu yali ayogera ku misoro nga ayogera ku kuba kulembeze engeri gye bakolamu emisoro okunyigiriza abantu abalala abaana baabwe ne baba free n'abantu baabwe ne baba free era abaabwe tebasasula misoro kati Yesu bagezaako okumugamba ave ku revolution asooka alwanyise emisolo n'abagamba nedda emisolo mugireke mwe mugisasule kubanga gya Kayisaali tugende ku eri ensonga enkulu eyatuleeta emisolo egyali giweebwa mu gavumenti y'Obote si gye bawa mu gavumenti ya Museveni kati bw'olwanyisa omusolo gwokka oba omisinze point emisolo gye baawanga mu mulembe gwa Amini si gye bawakati kitegeeza buli muntu ajja ayina enkola ye buli muntu ajja ayina poliisi zize kati bwe mulwanyisa emisolo ne mutalwanyisa agireeta Yesu kye yali abagala n'abagamba gire tuwe emisolo kasita tubanga tufokasinga ku kiri ekinene era Yesu yagaana omudayiva atinga yagaana okuva ku missioni entebe mu ntebe
Yesu yagano kuva yali ku mission 2021 yali ku mission kuba yali aine kiseera nga kigere nga ino okumaliriza byamaliriza agende yagenda okuweza emyaka 3 mwemeka nga Yesu mission yagimaze amazo kutuuka entebe mu ntebe. Era bw'osoma bulungi Bible ebyo Yesu bye yakola byali bimutwala ntebe mu ntebe era ntwala omukisa guno waliwo bannaffe abayina esala nnamba egamba bweti nti atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda Kitaffe era alikomawo okulamula abalamu n'abafu. Yesu byonna bye yakola yali ku mission ntebe mu ntebe era yali alina obudde bugere nnyo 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 mu luzungu nga bakiyita limited time. Yesu mission entebe mu ntebe yagikolera emyaka 3 ng'amaze okugguka yagaana divisioni zonna nga bagezaako omulaga n'abagamba muleete ekinusu ekyo yabagamba mundeetera ekinusu ekyo n'ababuuza bino ebigambo ebiriko bigambo ki kino ekifaananyi ekiriko kyani nti kya Kayisaali oyo ye pulobulemu naye mumuwe ebibye ne Katonda mumuwe ebibye n'abagamba buno obubi bwennyini waliwo obubi bwe bakwese mu bintu bino naye bw'olwanyisa omusolo obeera tobuggyeewo Kayisaali mumuwe ebibye naye ne missioni ntebe mu ntebe yo mugitwale kubanga yebagirako Kayisaali. Netugenda mu kitabo kya Romans chapter 13 nga Bayibuli yayogera kuba kulembeze betulina okugondera abakulembeze abalungi va ku bakulembeze nga bamuseveni abannanfuusi ajja n'abalimba mbuno abaagaliza okugaggawala era waliwo missioni bonna bagaggawale missioni wolese creation ne missioni myoga era mwenna myoga parish modo nga gyakubakulaakulanya n'amala n'agamba bw'ati kati ate yaleese enkola empya buli muntu okusindika mobile money ogenda kuteekangayo nnini namba yo basobole okulaba baani abalina kapasite esindika emiliyoni era ogisindikira ani era yaaki. Mukakasoyo ye muntu ayagala mugaggawale ayagala okumanya ani asindika emiliyoni bw'osindika sente ezisukka emiliyoni ogenda kukozesa ogenda kuteekangayo nnini namba yo. Basobole okulondoola Museveni tayagala kubanga waliyo munnayuganda ayinza okubanga alina emiliyoni yo sente era bwe banaamala okizuula nti gwe osindika emiliyoni batandike okukugoberera gwe okola mulimu kigwani oba ozisindikira ani mukola ki biki biki kati Yesu yagaana okuddamu ebyo kati ssebo ntwala omukisa guno okukugamba waakiri tunaasindika ng'emitwalo 55 emirundi 3 kuba 55 jjo tegiriiko ndagamuntu tunasindika tunakkiriza tusindike 55 emirundi 4 golooza gw'omugezi weka if not tujja kuddayo kweri enkola nkwata sente zange mu kashi nenziwa omuntu nemuwa olukumi nemugamba vuga ozitwale bwe wati ne bwe wati oba nemuwa 13 vuga ozitwale bwe wati ne bwe wati ne mobile money kati egudde kyamugamba mobile money yali tennabaawo nga tetwewola nga tetuwola nga tetugula nga tetusasula tugenda kuddayo ku manio tugenda kuddayo ku manio tuve ku digito nziteka mu bbaasa nene nkugambye nziteka mu bbaasa nengula kilo ya sukaali oba kilo za sukaali 5 nenteekamu ekibaasa wakati neŋŋamba wa boda boda sukaali oyo mutwalire maama Eben n'agenda nga yeegendereza ng'amanyi atwala sukaali oba atwala muceere naye nga ye maama Eben yakimanyi nti mu muceere wakati mulimu ekintu. Museveni muli mu mulembe mubi temutusobola olaba mwe ku mulembe gwammwe omuntu yafanga embalala ab'e Kampala ne bagenda baziika naye nga tewali masimu
mugenda okutuka ngabana mwenna abazaliwa kuchalo mwenna ne muddamu ne musisinka nanga muze kuziika omutaka kuchalo bannange wili uliwa ndi Kampala nange ndi Kampala nga sikulabanga ndi Kampala ne wakatongole wali ali Kampala ndi Kampala uwa Makerere nga kivulu nina okukisalako ate kivulu okyogera Makerere uwa awo nga ku university saidi ya wandegeya oba saidi eno awo wenyini awo ku university awo abantu ne batambuza omugambo ku kyalombo mutabani wa Katongole ali ku Makerere university nabalyoka era waffe ku kyalo bamanyi wile yasomera Makerere university muddangamu ne munzanyisa